Bwezontokona ku dansi maama, olumbe luli abantu luno kale maama fenna. Bwezontokona ku dansi maama, olumbe luli abantu kale maama. Oh, bwezontokona ku dansi ooneza, olumbe luli abantu luno kale maama fenna. Bwezontokona ku dansi maama, olumbe luli abantu kale maama. Sheikh Muzata wange olumbe lwamulya, banange luli abantu lunate lubi nnyo ffenna. Bwezontokona ku dansi maama, Eh. olumbe luli abantu kale maama. Wumula mirembe Sheikh Muzata, wali pologoma ddala ey'obusiraamu kyokka. Bwezontokona ku dansi maama, olumbe luli abantu kale maama. Mukyala Kuluthumu naye yawowebwa, ate era yamuwoowa naye era Sheikh ffenna. Bwezontokona ku dansi maama, olumbe luli abantu kale maama. Gwe jjajja Zonto waffe kona ku dansi, yadde ng'oli mulwadde weekakabe nno ffenna. Bwezontokona ku dansi maama, olumbe luli abantu kale maama. Junior Zonto waffe bambi konamu, yadde wakava mu kyalo kona dansi. Zonto kona ku dansi maama, olumbe luli abantu kale maama. Ne bafaanizi baffe nabo bakulaba, tiwakava mu kyalo nno kona dansi otyo. Bwezontokona ku dansi maama, olumbe luli abantu kale maama. Nange kankone ku dansi oo nedda, obulamu Ona bwa bulungi kiseera tawulira. muleke maama otyo. Bwezontokona ku dansi maama, olumbe luli abantu kale maama. Tubaniriza ku kituuti kya Bizonto eky'olunaku olwaleero. Kino kya nsonga za Kuluthumu eyali namwandu wa Muzaata, kati aleese eggaali mpya yiino yakava South Africa. Ha! Ffe munnange katubibawe mu full swing. YouTube channel yaffe eyitibwa ni Bizonto, gendayo subscribing, sharinga, ojja kulaba nga waaka gyali buli lunaku. Kale nno tetujja kubalwisa, katubatwale butereevu ku kituuti ky'olunaku olwaleero. Bizonto. Yanga Zonto. Are you okay? Yes, we are okay. We are the free singing fools. Ate nga tuli sexually active. Nga tutandika leero okubawa obubaka buno, musooke mukkirize tusaasire ku munnaffe mukwano gwa jjajja Zonto Isima Lexus munnaffe nga walabye okutwalako omukyala. Ndowooza leero olabye nti obwavu kibi nnyo. Singa si bwavu, singa Kulusumu aliwo, naye olw'obwavu obuli ku Isima Lexus, omukazi yamulema. Obwavu ayagalwa nnyina. But all in all, Isima mwavu guma. Bibaawo ebyo, Bibaawo ebyo, bibaawo ebyo, bibaawo ebyo byansi, bibaawo ebyo, bibaawo ebyo, bibaawo ebyo, bibaawo ebyo byansi. Ensonga za Kuluthumu kati zikutta akati. Buli mawulire googera ku Kuluthumu. Buli stage ya boda eyogera ku Kuluthumu. Kwegamba Kuluthumu ddala oli Kuluthumu. Bizonto. Yanga Zonto. Kuluthumu mumumanyi? Tumuwulira buwulizi. Muleke nammwe kulimba. Ate tulimbye ki? Kubanga temumanyi Kuluthumu. Mutubuulire tumumanye. Kuluthumu gwe muwulira otyo genda mu maaso mukyala muzadde. Eh, alina abaana. Ye basebo. Nga yabazaala mwani? Mu mugenzi Muzaata. Fumita emboozi. Era eno yakufumita. Yamuzaalamu bameka? Abasaamusaamu. Otyo genda mu maaso. Bwe yamala okuzaala n'asooka anobamu n'ayiiya obulamu nga tali wa mugenzi. Kyokka bwe yawulira nti Muzaata mulwadde n'abala step. Awo otegeeza ki? Temumanyi babala step? Ffe tetumanyi. Kuluthumu yabala step. Step etya? Ye yakimanya bulungi nti nno ki? Nti Muzaata ayinza okufa otyo nga kyalina okukola kyali ki? Kyakudda mu maka wano ewa Muzaata. Kyekyo kyennyini. Awo tukulaba. Kuluthumu yakimanya nti singa baafa nga tali mu maka aba tajja kufuna ku mugabo. Eyo ye step gye yabala. Kuluthumu yali mugezi. Era omwami olwafa omugenzi Muzaata, Kuluthumu n'akaluba ng'akalubira mu maka. Era byonna ebyaliwo ndowooza mwabiraba. Omukyala Kuluthumu yategeka n'edduwa ey'ennaku 40 kikutula nsingo. Olw'okuba bambi Kuluthumu yali muto, abavubuka bangi bamwepikira nnyo. Ne jjajja Zonto ono naye yagezaako naye ne bigaana nga ssente poteya. Isima Olekisasi ow'akalevu akeeru naye yalumba nga waleti njulifu era byamulema. Isima mwavu n'akita. Omanyi Kuluthumu ategeera nnyo ssente. Kati bw'oba omwavu aba takutegeera yadde. Kwegamba Kuluthumu ne ssente ba luganda. Twabadde tuli awo ng'amanyuzi gatuuka. Namwandu Muzaata kati takyali namwandu. Kati muyite ntya? Muyite mugole ssebo. Mugole Kuluthumu bamaze dda okumuwoowa. Mumbuuza ani awoowa? Olwo ani awoowa? Sheikh Akulamu. Ate oyo aliwa? Ye bba Kuluthumu. Ffe tubadde tetumumanyi. Kasita mumutegedde. Era tumutegedde. Ku lunaku lw'emmande luli olwa wiiki ewedde omwami gwa Kuluthumu Sheikh Gumisiriza yasitula mikwano gye ne balumba emagere bagende balabe ku Bobi. Yiyi ate Bobi ajjirawa? Ndowooza nkozeemu ensobi wamma. Gitereze mu bwangu. Ne bagenda emagere okuwoowa Kuluthumu. Ne bagenda emagere okuwoowa Kuluthumu. Omukolo guno ogw'okuwoowa Kuluthumu gwali mu maka ga mwannyina Kuluthumu ayitibwa Ibula Ssebunya. We waali omukolo. Era omwami ono Sheikh Gumisiriza yali kati yatwalaganya essavu lya Kuluthumu. Bwe twayonoonyereza ku mwami ono omupya twazudde bino. Mubiwulire bulungi. Twazudde bino. Mubiwulirize bulungi. Omwami Gumisiriza mukubi wa kyeyo okuva e South Africa yakolera emirimu. Era okugenda e South Africa yava Lyantonde n'alumba Kampala era gye yasomera. Abawandegeya abasinga bamumanyi naddala aba Bilal Islamic abo yasoma nabo bamutegeera bulungi kuba obbi waabwe. Tubawa bwino ku Sheikh Gumisiriza omwami wa Kuluthumu aliwo essaawa eno yasoma bwa kayikuuzi oba obuliwa ayikuula bya bugagga ng'abijjawa ng'abijja mu ttaka. Oyo kayikuuzi ekyo temubuuza. Awo tukitegedde. Asima golodi saako feeza saako kopa saako n'ebirala. Mbunna era bulooka w'emmotoka za buyonjo mbu alina n'edduuka eri abayindi mwakola. Naffe temutubuuza nti byonna abikola ddi. Mwe mutegeere kimu nti byonna abikola. Ono omusajja mufumbo. Leka naawe okulimba. Mbabuulira mazima. Nedda naawe olimba. Alina abakazi babiri nga bali ludda wa? Bali South Africa. Bannange tufudde. Kati ono Kuluthumu ye namba 3 shali yeragira bana. Kati ebulayo omu. Omu ku bakyala ba Sheikh Gumisiriza ye Tashi Sala Nansubuga. Oyo aliwo ate wabadde abeera naye ng'abeera naye wa? E South Africa. Erinnya nga lya wano? Tashi yagambye genda mu maaso kale. Tashi yagambye genda mu maaso kale. Nti nno nti nno ki? Nti omwami ono Sheikh Gumisiriza yalwaza kitaawe najja amujjanjabe. Kyokka ate ebyembi taata najja afa. Mbu Sheikh ono mu kujja yajja ne ssente Tashi ze yali amuwadde asasule ennyumba gye basulamu e South Africa. Kyokka ate teyaziwaayo. Kati landiroodi owe South Africa yagobye Tashi mu nju mwe babadde basula. Ssente ezaali ez'okusasula enju ze bawooyeemu. Ki Uganda kinyuma. Tashi naye akirojja. Mbu omwami ono Sheikh Akram bwe yatuuka mu Uganda n'alumba mulamu we ayitibwa Shelley n'amuggyako ssente obukadde 2 obwekutta awamu. Era mbu zino bwe bwaguze ebintu ebyakola ku mukolo ogw'okuwoowa Kuluthumu. Era Tashi agamba nti ayagala ssente ze ze bawaddeyo ng'amahale bazimuddize mangu. Tashi ye yagambye nti talina buzibu bwonna ku musajja ono eyawasizza Kuluthumu wabula asaba kimu bamuddize ssente ze. Naye abasajja kiki temumatira munno yekumye kiki temwesonyiwa bwenzi. Naye abasajja kiki temumatira munno yekumye ala kiki temwesonyiwa bwenzi. Naye abasajja kiki temumatira munno yekumye ala kiki temwesonyiwa bwenzi. Era ajja okuziika kitaawe biwedde awasizza mukazi gwe bawadde ssente z'osasula enju yaziwowamu mukazi gwe bawa ssente z'okusasula enju yaziwowamu mukazi. Sheikh Gumisiriza weeriire essavu lyo just weegendereze omuzimu tegukutuga. Laba omuzimu gwa Muzaata bwe gujja ate nga gutola lwaki? Eguyinza omutuga. Ate lwaki? Ayinza okuba nga agusinga amaanyi agumidde ebbanga ddene bukyanga oli afa. Omuzimu tegusobola kudda. Ate nga gudda kukola ki? Leka akaboozi kanyooke wamma Kuluthumu. Amaanyi toyina oli mulwadde naye sebo ebyakaboozi nabyo kakaba n'obi.